Give time to everything. It shall come to pass. Muve mu mulembe guno gw'okubugujjana. Omuntu ayagala olwaleero abeere ng'amaze okulatuwetinga, naye era olwaleero abeere ng'avuga emmotoka ya bukadde lukaaga, era olwaleero lwennyini lwagulatuwetinze abeere ng'alina ennyumba emuyenga, olwaleero lwennyini nnyini lwagulatuwetinze ng'alina akeedi. Oba okitegere kye ŋŋamba? Ya, gwe njagala obeere nga weegomba naye nga weegomba okwegomba okulungi okw'okukola.